Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Olunaku olwaleero njagala tutunuulire ekiswa wamu n'eddagala eryo lye tuyita olukandwa. Eddagala eryo singa limera bulungi ne likula ne lifuukira ddala akati, ekiswa kino ne kijja ne kifuluka. Ebiseera ebisinga eddagala eryo ery'olukandwa liba ddagala nnyo nnyo. Bw'osanganga olukandwa nga lumeze okumpi n'ekiswa oba nga lumeze mu kiswa mwennyini nnyini, ng'ekiswa ekyo tekikyabuuka, temukyali nkuyege, nga kwegamba kyafuluka, kye tuyita okufuluka, eddagala eryo liba kkulu nnyo, liba lijja kukolera ekintu ekiriyo. Bw'otunuulira ekiswa kino kyakatandika okubeera nga kigenda waawo, kati n'olukandwa luulwo lulaba luli mu kumera, luli mu kuvaayo, kakyali kato naye kali ddala ku kiswa kwennyini nnyini. Aha, kati olukandwa olwo bw'olusanga ku kiswa naye nga kimaze okufuluka, olukwata bulungi nnyo, osobola okuluyengerako mu bbaafu ng'obadde olina ebikusumbuwa, ebikumazeeko emirembe, ebintu tebitambula bulungi, ebintu byesibye, ebintu byo bifa, beera ng'ofuna ebikoola by'olukandwa wamu n'obutititi, naddala olukandwa olwo lwe ndi mu kkulaga nga lumeze mu kiswa oba okuliraana ekiswa. Kati bw'omala okufunako obutititi n'ebikoola, teeka mu bbaafu, teekamu amazzi, yenga, funawo odda emmanju oba emabbali w'ennyumba, beera nga weeyiira eddagala eryo, olukandwa olwo, weeyiire nga bw'oyogera, ogambe nti luno lukandwa, njagala lunkanduleko ebisiraani, lunkanduleko olutwe, lunkanduleko obutaagalibwa, lunkanduleko obutaweebwa, lunkanduleko omudibo, lunkanduleko ebyo byonna ebitali birungi. Bw'otyo osobola okubeera ng'oyogera bw'otyo ng'olunaaba, lujja kuggyako ebyo byonna ebikumazeeko emirembe. Olukandwa olwo lulungi nnyo, naddala olwo olumeze mu kiswa ekyafuluka. Kyekyo njagadde n'ekyo mbeere nga nkibabuulira. Kambaye WhatsApp namba yange, osobola okumbuuza, nja kwongera okunnyonnyola ku vidiyo eno. WhatsApp namba yange eri 0 7 7 7 87 34 0 1, yeeyo WhatsApp namba yange. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso nogyegattako, mubeere bulungi, mweraba.